Peter Mayiga ebbanga lyobadde kuddamula Obuganda obufudde ekitasaana. Peter Mayiga bwe wabadde mu diaspora abantu bwe wamiitinze bonna babadde be babadde ku bintu bya NRM. Ekyo kitulagidde ddala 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 wawo oyimiridde ne Museveni. Era namwe mwenamwe bwe tusiba tubagamba era nze sijja kukomya ku praising Fred Lumbuye kubanga ye yavaayo n'atuzibula Obuganda bwali bugenda. Mwemwe na mwenanga temumanyi Obuganda bwali bugenda. Ne Charles Peter Mayiga ne wekobaana n'abasajja. Wekobaanye n'abasajja naye genda obuuzani tamongo gye bamutuusizza. Wekobaana n'abasajja genda olabe abiri gajyali. Wekobaana n'abasajja genda obuuza alonda Nyakayirima gyali. Oba okitegeera? Kati ne tukugamba twala Kabaka waffe ajjanjabwe. N'ogaana okujjanjabisa Kabaka waffe. Kati wana Mayiga ekyabadde kikutwala okulambula amasabo amalaalo g'aba Kabaka kyabadde ki? Nsonga ki gy'otuwa? Is there any agency? Waliwo ekintu ekyetaagisa amangu ago g'ogenda olambula amasiro g'otalabanga? Oba oyagala kulaba w'ogenda kuteeka Kabaka waffe. Naye Mayiga kino njagala okukikugamba nze. Nze ndi wakasimba omulimu gwange ogumanyi gwenkola mochi. Gwenkola mmengo. Mayiga kasita Kabaka aseerera bw'ati. Kubanga embeera gy'alimu bannange mwenna omanyi baba kweka. Okumanya twategedde ddala nti Kabaka embeera ye si nnungi. Mugende mutunuulire obwakabaka bwa Swaziland bwasindise okufiirwa kwa Queen Elizabeth. Obwakabaka bw'Abazulu, obwakabaka bwawa, buli bwakabaka bwonna bwasindise. Naye obwakabaka bwa Buganda bwalemye okusindika obwakabaka oba okukungubaga. Mayiga ye n'ayimirirawo n'agamba mbu ye yagenda okukola ki. What does that show? Nga yakava okulambula amasiro. Omukitegeera. So mwe bannayuganda bannanga bakyaliisa ebijanjaalo empiso. Fe twaganye okuddamu okuliisa ebijanjaalo empiso. Oba Kabaka aseerera fahuwa aseerere. Naye Mayiga ogenda kulaba lwaki embuzi tezza bwenkulumwe. Bakulimbye limbye, bakugambye nti gw'ogenda okubeerawo omukuza wa Ssemakookiro. Naye Mayiga singa Kabaka aseerera bw'ati. Obadde eno mu diaspora wenna ng'olumama nnyo. Bukyanga tetulabangako diaspora, emini tetulabangako Katikiro alumama nnyo nga ggwe. Gw'olaba nti oli w'amaanyi nnyo, naye njagala kugamba Mayiga. Mayiga aba basirikale b'olina. Bakera ku makya ne bamugamba nti mukube essasi. Tebajja kujemera orders zaabwe. Omukitegeera. Ebintu ebigenda maaso mu Bulange Mmengo. Bannange, otandika okulaba nga waliwo ekitali kituufu. Mayiga wuuyo agenze alambudde amasiro. Simanya mbwe mulaba obwakabaka. Kabaka n'agaana okusindikira Queen message. Kiki ekiruma Kabaka? Mayiga gwe ky'otasobola kugamba Baganda. Wano Queen mwamulabye yabadde agenda okufa. N'ayita abantu be. Tebabayise. Abantu be ng'afudde. Naye mmwe Mayiga muli bize. Muli mukuku. Ennyombo zifuuse ennyombo. Abalangira bafuusa balangira. Bambejja bafuusa balambejja. Mayiga mbw'osuubira mbu tujja kujja ebbanda. Tudumira aba tetujja kujja bbanda oba temusobola Kabaka kumuleeta oyo Kabaka tujja kugenda kera kumakya tumusaddaake. Oba okitegeera? Ekyo Kabaka twamusaddaaka. Ffe mutugezezzaako nnyo okutusika naye tubalemesezza. So Mayiga awo wenjagadde okugamba Baganda bannange Bannayuganda Queen wa Bungereza owookubiri yafudde. Obwakabaka bonna mu nsi zonna bwasindise obubaka. Naye owe wammwe Uganda Mayiga ye yabusindise. Mayiga qualifying obusindikira Kabaka ali ludda wa? Mayiga yagenze just recently n'agenda mu masiro. Kyabadde waliwo agency yonna. Kati awo Mayiga saagala kulwako.